go mugatari konfofo ne ala wish organic natural health products bali kushua house plot number mbombo road obulwadde bw'olukusense oba buyite measles busumbuwa nnyo abantu omuli abaana abato n'abakulu kyokka ng'abantu abasinga tebamanyi enzijanjaba ya bulwadde buno olukusense lusinga kutawaanya abaana bato kyokka eddagala eribuvumula abasinga tetulimanyi tukuma obutonde tukukozese bulungi tusobole okukuuma obulungi kyenva nkusomesa omanyi emigaso egiri mu bimera bino omukugu mukujjanjabisa obutonde okuva mu aloesha organic Hajjat Aisha Nakasujja akuletedde akamuli akayitibwa pineapple mint Nakasujja agamba nti akamuli kano ka mugaso nnyo era nga kano akakolamu eddagala eriyitibwa pem nga lino likozesebwa okwoza omubiri gwonna nga wano olukusense lufuluma mangu ekiyamba omuntu okuwona alina measles kubanga kalunnyo nnyo mukujjanjaba viral infections measles senyiga obulwadde bwa kisipi endwadde nyingi nnyo ziriretebwa viral infections oba virus osobola okweyambisa ekimera kino ng'okinywa ng'amajaani kubanga okifumbye n'okinywa eccupa eno tekoma kuwonya lukusense lwokka wabula n'okwoza mu mawuggwe n'ekiwanga ng'agamba nti kino osobola okukikola ng'obumuli buno obuteeka ku kyayi oba n'obunywa nga juyisi ekimera kino kikuyamba bulungi nnyo okugyamu ebikolondolwa mu mawuggwe kyova olaba nti ya mugaso nnyo nnyo ku bantu abalina amazzi mu mawuggwe abalina endwadde ya pemisiza osobola okugikozesa n'oba bulungi newankubadde olina treatment endala gy'oliko tukimanyi bulungi nti omuntu asobola okunywa eddagala n'awona n'asigala nga talina maanyi naye ate tulina eddagala yetumumwa n'awona bulungi n'asigala ng'alina amaanyi era obulwadde tebumukosezza Gwe munnaffe alina allergy, eccupa eno gyettanire kuba eyoza amawuggwe. Pineapple mint ono mulungi nnyo ku ndwadde eza allergy era kimuwa amaanyi okumwajjanjaba nnyo endwadde z'ekiwanga. Twesanga nti abantu bangi abalwadde allergy y'ekiwanga tebamanyi kyakukola. Tukusabuza okubinyogoga ebiva mu fridge, ojje weeyambisa eccupa eno eya PEM okuva mu aloesha organic, ojja kuba bulungi inshaallah. Agamba nti gwe munnaffe yazuulibwa ng'olina amazzi mu mawuggwe weekwata eddagala lino kuba liganuunamu ekiwa mawuggwe amaanyi okukola omulimu gwago omuntu nga olwadde amawuggwe oba mu kifuba ne balaga nti amawuggwe galimu amazzi osobola okuyambibwa ng'okozesa eccupa eno eya pay ate era omuntu ng'era owulira mu lubuto lwo terubeera lulungamu era eccupa eno ekuyamba awa amagezi gwe munnaffe alina obulumi mu nnyingo oba mu kitundu ky'omubiri kyonna okwekwata akamuli kano kambanjulire aloesha organic natural health products ne Hajjat Aisha Nakasujja be bakulembedde mu kujjanjaba endwadde ez'olukonvuba nga beeyambisa eddagala ly'obutonde okuva mu bikoola emiti emirandira n'ebibala bali kushua house plot number mbombo road